Ryan, okubi akayimba kera njagala kagenderere ba DJ mwena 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 bemanyi ne bestamanyi all around Uganda, around the world. Those of you guys that are watching us on Saturdays across the globe, that song is going out to you guys. So njagala tuogera ku nsonga ya ba DJ banange. Some of the problems the DJs are facing in the Ugandan industry. Experience mu kintu kino. Experienced DJ. What? You're indeed an experienced DJ. What are some of the problems you think about DJ? Tebasobola kulaakulana lwa bizibu ebyo? Tebalina gye basobola kugenda maaso okweyongerayo okusala Uganda or to be booked outside this country or outside East Africa because of those problems? Obuzibu bwe tulina nga ffe ba DJ buli buzibu bumu. Tetukomunikatinga kuba asinga tukomunikatinga kuba ky'oba olina okuba ba DJ b'ebweru byonna. Bakomunikatinga. Era wabaawo scenario yonna oba ekintu kyonna ekiguddewo buli omu aba amanyi waali. So there is no unity. Tewali. In the DJs of Uganda. Okitegeera. Tetwewa kitiibwa, tetukwatagana, ky'ekintu ekisinza otumalamu. Ali n'ekirala, osanga DJ ng'omulimu gw'alina guli ogwo? Gumu. Mulimu ki? DJing. Obadde oteesaako oli mulimu ki omulala? DJ mulimu gwa kiro. Ee. Olina okufuna omulimu gw'okola emisana. Ee, afuneyo another job besides side job. Oyinza okuba nga ekiro ogenda n'okola, it's okay. Naye emisana ate obeera ayidde oba mu nju. Nga weebase oba wakooye. Gw'omanyi endongo bw'ekooya. Endongo bw'oba omanyi endongo. Endongo tekooya. Hey. Endongo tekooya. Naddanga omuntu omanyi ekigambo kye bayita endongo. Tekooya wabula kiva mu bwongo obwo kye bukuwa. W'ogamba nti okooye ojja kukoowa. Naye kati nganze nze nsobola okugenda ne nkuba endongo ekiro. Okay. Ne nkeera ku makya ssaawa emu ne ngenda we nkolera. Onywa omwenge mu ndongo eyo gy'okolera. Nze sinywa mwenge. Omacho ovola batokoowa. Gye bali naba DJ. Pastor DJ takoowa. Bw'omanya kiyitibwa endongo nga weetaaga okunywa mu bayibu. Olina okubeera ng'ogwetemu. Si kuba bayibu. Tebasanyuka. Osanga gwe wakyemanyiza nti oli wakasoda. So onywa ki ekizakitire? Katugeze, choka ashirwa nyo mwenge. Nako mganda wangu. Tanyo mwenge. Anywa Red Bull nawe, Red Bull nange, wa haibu. Nange Red Bull mwenge. Nange. Iwa mwenge, nakasa kudisi kwa mwenge, nabia kusoda mtipa wangu. Oli serious? Oshitegi. Kwa kati nzo mlimu gwangu, mwenge misa nze ndi kapenda. Oli mba na wenga tobifana na. Ndi kapenda la wenga. Nga sila banga yuka. La wenga. Nga lozi nzo kwa zikulopa na ye. Ziri ngezabo zeboyi, linda konda bi. Zine ngalo zino zeboyi. Tesobola kozangwe. Kasi ekintu wikinesi. Kitufu noli kape.